Kali, mwe bale nyaka deke muwayo, mwe la ku lifestyle, mukolo mulimu gwa manyi nyo, tubagala nyo nokusinga kye mulowoza. Onakulwa lero, lubade onakulwa byafayo, nga balodi meya tubi, abasatu, buli omu mu kibiina ekyenjawulo, bagenda okwewandiisa. Lord Mayor amani aliko kati incumbent Elias Lukwago yakende kuzambalira ku mugongo nakwata team yeyo na agenda ku offices za Electoral Commission entinda agene yewandise ku lwakadi yabanaffe aba FDC jukirono yasengwa kuva mu DP najja mu FDC eranga yakute flag akuluno kulwa FDC nabira na gayi sempala naye nazambalira ku mugongo ono jukira yafunye kadi yabanaffe abanupu oluva nyuma lwa Latif Ssebaggala okujivamu na agena joining ya banafe eri mu East African Parliament etuga tanga mwaga East Africa elaye bache uruwa nyuma nupu nema angatisha na mungu kwa cha flaga ono hugenda mpola mpola ya mwakadi elakati na agenda imideo ateye che wakula Dr. Jose Chameleone ya miwa kadi omundi kwa soka mbaya agenda kufuka nyane Latif Ssebaggala ni mamu wangu lila yo na ache kadi lizanti ni mwanku badeba mwe kadi na ya jakujia by all means era watu kuwa independent tetumani kabuni la gena kwa sakaliwa ni wankubadaga madia chao gira His Excellency Bobi Wine for presidency na ya zenga Dr. Jose Chameleone yaita Mr. Solution kurowa Lord Mayor okujia okuvuganya tusubira yao msaji omulago baita Innocent Kawoya ononga manager wa Gorilla Moses yomuku wabo alaze bavuganye mshintu chino chowa Lord Mayor ilangu kwa ndisa kubade so successful nyo na kulalilo era ne bayugumya ekibuga Kampala buli omu mu capacity ye nga n'abantu bamuwagidde o stegede so bonna nabira ne Chameleone baina kibafaanaganyiza bonna baade bawerekeddwako abawagizi ba people power okujjako nabira specifically babade ba noob naye nga Chameleone abesize kucha people power kupanga people power buli omu akizibu okujikozesa okujjako akabonero noob aka ambulera so olwadde mba okusaako kyoyagala wansi no sound power kubanga tegeza manyi abantu Chameleone bwacho aweze okubanga nti ajja kukola kyonna kisoboka to make sure nti awangula akalulu kwa Lord Mayor agaba Mr. Solution ebyo bya Kampala byonna byasubira okubanga bijja kubeera solved out oluvannyuma lw'ebyo nze wasoma ni mwebale nyo okubanga mtugoberera tuli ku lifestyle.